mulungi ebyange binyiza mwogera ko tebiggwayo naye nze nsasira nnyo Anwaru Ssekabadde ayagala nnyo abaana Ssekamina nyinza okumugambagamba ebigambo ne mutabikkiriza nti Sheikh Anwaru oyo dadi watuse kufa ng'asula ne mubuli nga dadi kasita amalirize It is the final channel B in the know. Kuluthum yayogedde ebintu buli omu kati yeebuuza era abadde weyambuziza Zanero nga tewatukoledde Kuluthum. Kuluthum ebintu byayogedde tebikola nnyo makulu naye ate tebyewuunyisa. Nze nina ekintu kyenzize ngoberera. Abantu abadde ab'amaanyi ennyo oba abatutumufu. Bakyala baabwe tebatera kuba b'amaanyi nnyo. Sigambye nti buli mututumufu naye abasinga abatutumufu bw'ogenda okubuuza ku bakyala baabwe tebatera kuba batutumufu nnyo. Bwe baba batutumufu balina engeri gye balabamu ebintu ey'enjawulo. So nze Kuluthum vayo n'agamba nti Haji we yamalanga okukola bw'ati n'agenda ne yeebaka n'omwana waffe. Ekyo ye takimanyi yayagadde kulaga nti nno omukwano gwaliwo nnyo. So pressure ya bino katambi kaaliikinga biki ng'ayagala gezaako okulaga nti Haji naye baali mu mukwano nnyo. Era omuntu w'obeera naye emyaka 2 mu butuufu oli mu mukwano. Kisobokera ddala osobola okuba ng'oli mu mukwano ogwa nnamaddala naye ate waliwo ebigambo ebitayita ku mikolo egimu because emikolo kati ng'egyo giriko abannaddiini kuliko abantu b'ekitiibwa kuliko abaana abato. Omukyala ebintu byayogedde mu butuufu yadde biyiwa ekitiibwa kya Haji naye nebinzijukiza n'omukyala oli owa Bugingo yeyavaayo n'agamba mumulaba kwepanka eyo naye ssebo yangulira akapale n'ampa n'akaleega n'owulira emboozi gyanyumyanga ebyo tebabinyumya. Naye era nze weseewuunyiza abantu abatutumufu. Ono omukyala aba ayogera nnyo okukulaga nti nno mwe kye mumulabamu ekitiibwa kyonna kye mumuwa tekikola nnyo makulu ye gy'ali muntu wa bulijjo nga ggwe era nga nze. Ate era bwe kiri nja kuwa ekizampo nti abapoliisi bakambwe naye osanga omupoliisi omukambwe ng'alina omwana we alina eddalu eringi nga tamutya namu naye ng'ate ggwe omuntu ali ebweru otya omupoliisi. Katugamba abasomesa, sanga ticha omukambwe nnyo akuba emboko ku ssomero kwonna ng'ate y'alina omwana asinga eddalu. So ne bana abasajja be tulaba abatutumufu ennyo bayinza okwogera ensi ennyenje ne zigwa n'olowooza nti ho oyo omusajja ewuwe buli kimu kiri bwe kiti. Ekikwewuunyisa abo abasajja ateeka baba banafu nnyo nga gye nkomezza. Abatasobola kuvaamu wadde ka statement akamuweekati. Era buli olaba omuntu nga wa kitalo nnyo ebweru. Ebiseera ebisinga amaanyi ge yanditadde ewakaawe agateeka ku bantu abatamumanyi ewakaawe ne wabeerayo obunafu. So n'abakyala abo babalaba mu ange eyo. Yakulwa Pastor Mondo olabe mutabani we. Oli waba ayogera ebyokubuulira Katonda oyinza olowooza mbuno ye wuwe Katonda gy'asiiba naye ng'ate nayo tasiibayo. Sheikh Muzata yennyini kigambe waliwo abaana be abaalokoka naye nga yakubuulidde eddiini y'Obusiraamu yalinga ayogera n'ogamba mu butuufu kyekyo kyennyini. Naye ebintu byawe ebityo ebiri simanyi ggwe ky'okirowoozaako naye osobola okumpa endowoozaayo oba n'ompa ne ku ekizampu. Nze nkwadde ekizampu bbiri omwana w'omupoliisi n'omwana w'omusomesa. Abantu abo baba bakambwe ennyo naye ogenda okusanga eka nga kontro yabalema because omukyala aba yeefuza ewaka oba addayo eka nga mukoowu nga tasobola kuteeka kontro waka. So ndowooza tetulina kuba nnyo ku extreme n'ate tetugamba nti muleme kuba bagezi oba batutumufu. Just do your best but try to balance. Kyengezaako okugamba. It is the final channel being no? I'm out. Ndoda. Send
Ndire kingi yo Gabo nyambala nzija yo figa yo Dota nganze lipstick yo Gabo nesi gamba kukisinga baby Dota ngandi sawa yo Gabulika dovelo nche kinga ko Dota nganze mira yo Gabo maloku na wombo zingiramu Dota, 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 Dota Sendota Dota Sendota Dota Let the beat sing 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 Dota Malakona avanza kukaza Dota nganze suka Mubude wechiro nganza bukumia Dota ngandi sawoyo Ngevya mavyo yenza tereka Dota ngandi nekiresio Gawansiba mungula gongwa mutifu bakyo Dota Sendota Dota Dota Nyambala nzengula visa bulundi Ndota nga ye kwe mami Ngonjakala nyonze ndi baby wo Ndota nga ndi whatsapp yo Ngabulika dovelo chatinga nange Ndota nga nzebao Ngabulichilo nsula mchifu bakumbi Ndota Sendota Ndota Ndota Gabo nyambala nzija yo figa yo Dota nganze lipstick yo Gabo nesi gamba kukisinga baby Dota ngandi sawa yo Gabulika dovelo nche kinga ko Dota nganze mira yo Gabo maloku na wombo zingiramu Dota Sendota Dota Dota Sendota Dota Let the beat sing Let the beat sing
ndi taulo yo gawomala kona avansa kukaza ndota nganze suka mubuda bwe chironga nzabugumya ndota ngandi sawo yo ngebya mabyo yenza tereka ndota ngandi na kirasiyo gawasiba mumula gongwa muchifu bacho ndota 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 sendo nyambalanze nkula bisabulunji ndotanga yekwe mami ngonjagala nyonse ndi baby wo ndotanga ndi WhatsApp yo ngabulika dobelo chatinga nange ndotanga nze bawo ngabulichilo nsula mchifuba kumbi ndota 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 sendota